Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih yang jaga dan jiwa kepala, berita yang program Zafir Zona, yang suka maca. Menawan di sebelah agama mipano sabah kumpak magazin di mucahala, ino mengami wange, ya masu mucahala omugole. Na yo mucahala oleh moya leta, umami wange ya sikla abana mage, naba nsijako naba tuwalilo mucahala omugole. Nisicha kilizi wakulaba kubana wange. Bamikwano binsobedde nalwala obulwadde bwali bw'amaanyi naye abaana bange bajja okundabako eyabaleeta yali abalinzi yabakuuma lukumi mu kaseera katono n'abakwata n'abazaayo mpulira nga nfa ennaku n'obulumi bannange bamikwano kyalibadde kyabuvunaanyizibwa abaana okubajja ku maama waabwe abazaala n'obawa omuntu atabazaala okubalabirira nga nze abazaala wendi nsaba kumpa ku magezi kuba mpulira nga eddembe limpeddeko. Mutima gunnumira abaana bange, omusajja yabanzijjako tayagala mbalabeko.